kudibwamu kwaffe kugenda kusisinkana ebyetaago ebiri mu society nga twenyigiddemu okubisolvinga ng'abavubuka. So mu sira eyo twatandika mu 2005 nga twebuulira ffe ng'abavubuka abatali bamu nga tugamba nti bwe twetunuulira ne twekebera munda tusobola okubaako ebintu bye tukikyusa ebitwetoolodde n'ebyetoolodde eggwanga lyaffe lye tulimu. Okwenyigira mu kifo ky'okubeera awo nga tukompleininga bazadde baffe tebatuyambye, gavumenti tetuyambye, ebintu ebitali bimu, naye ffe okwenyigiramu okubaako kye tukola. Okay. Mutunuulidde ensonga ensonga eyo nkulu nnyo gye mutunuulidde okutunuulira abavubuka naddala mu mbeera ey'okukola, abavubuka mu mbeera ey'okusoma obuyigirize, abavubuka okwekkiririzaamu okubuulira nti nange ndi muvubuka nsobola okukola kino, nsobola okukola kiri, kyendaba nti obuulyawo mu Uganda tutandise okubanga tufuna ku kwekkiririzaamu ng'abavubuka. Yavala abantu bangi bavuddeyo ne bajja ne beenyigira ne mu nsonga ez'ebyobufuzi ate luli bye baalinga batya nga bagamba ebyo byabali n'abalala abalingawo. Kiba kitegeeza nti mu abantu abali mu mulimu ogw'okututeekamu obuvumu obwo, omulimu ogwo mugukola ki? Mugukola. Ati ku mulundi guno mu ngeri y'enjawulo, wa omutunuulidde nga otunuulidde omuvubuka naate njagala okuba ettooki nnyo omuvubuka ono asoma kuba ate oyo yakoseddwa mu ngeri omanyi oyo ye mwangu ow'okuggwamu essuubi, tannatuuka mu nseene ey'okupatikana n'ensimbi ey'okukola, akyabbinkana n'ebitabo. Ebiruubirirwa bye bibeera bingi nnyo era bibeera biwanvu byatannaba kutuuka ku byagala otuuka kunaga kansooke mmalirize emisomo gyange nfuuke looya, nsooke mmalirize emisomo gyange nfuuke omusomesa, nfuuke gundi. Ne wagwawo obuzibu, amasomero ne gaggalawo, amatendekero ne gaggalawo, takola tayingiranga tamanyidde ensi ya kukola. Kati naalabanga ekirubirirwa kye kigendedde ddala naalabanga ekyamazima ensi ekomyawo awo. Nteekateeka kize mubadde nazo era zimuzze nazo era muyambye mutyo abavubuka mwengaba Incredible Youth International ne bannamu obwe mutambula mwenna okulaba nti omuvubuka abeera ng'alungamizibwa mu mbeera eno ey'omuggalo. Neeyanzizanyo ekibuuzo ekyo, kibuuzo kirungi nnyo. Waliwo ebintu bina bye njagala okwonako katono, kansuubire nti akadde kanansobozesa okubikonako. Mu bufunze, omuvubuka oba asoma oba tasoma, oba ali waka oba akola, ensonga nnya enkulu ezikyatulemeseza emabega mu Afrika. Ensonga esooka ebyempuliziganya oba giyite communication skills. Tukulidde mu society nga omuvubuka takkirizibwa kwogera era talina mwaganya kwogera, era ogenda okusunulira nga bano abavuddeyo mu byobufuzi n'okwekalakaasa oluusi tebalina njogera, naye tekiva mu kubeera nti tebamanyi kyakwogera. Obulumi babuyina, bamanyi ekyokkolako, naye ogenda okwesanga nga kibeetaagisa okubaako ebintu eby'enjawulo bye bayiga ng'okwogera. Kati ogenda okutunuulira nti omwana akula ewaka nga ekimugambibwa nti omukulu taddibwamu, so tuleka omuzadde n'abeera nga y'alina amaanyi okwogera. Bw'atuuka ku ssomero tuyinayo kirasi monita awandiika omwana ayogera mu kibiina, ezo ziba mbooko singa bamusanga ng'ayogera. Mu kkanisa oba mu kereziya oba mu zikiti, imaamu y'alina olukusa olwogera, abasigadde tulina kusirika. Kati omwana ono amala obudde bwe obw'obuto bwonna ng'asirise, ne bamusuubira okwogera nga yaakamala okumala okusoma. Ate ng'ensi etambulira mu kwogera, ombambi empuliziganya. Kati weesanga nga ne ku ntandikwa Katonda okutandika ensi eno yatandika na kwogera, leka wabeerewo ebintu eby'enjawulo ne bigenda nga bitondebwawo. Kati ebiseera ebisinga omuvubuka bw'aba taweereddwa buvunaanyizibwa kutandika kuyiga ngeri ki gyakuwuliziganyamu na kwogera, ogenda okwesanga nga okugenda ku mulimu okusaba omulimu alina okwennyonnyolako, okugenda okusaba viza okutambula okuva mu ggwanga alina okwennyonnyolako, buli watuuka alina okubeera nga yeeyanjula nga yennyonnyolako, naye tewali atutte maanyi na sira kutuyigiriza kwogera. So kati ffe kye tusozeewo kimu ku byo kwe kusalawo okugamba abavubuka nti tandika kati ng'okyali mwana muto okwogera. Bw'oyiga okwogera n'okuguka otandika okubuuza ebibuuzo eby'ensonga, ebibuuzo bye mwemuva okuyitibwako, ebintu ebigenda okuyamba okugenda maaso. Tolina ky'osobola kufuna mu bulamu bw'ensi eno nga tukyogedde na kamwako nga tukyasangusuza, era ogenda okwesanga ng'abantu abasinga obungi bagamba nkuyambe ntya. Kati olw'okubanga tomanyi kwogera, ebiseera ebisinga okaluubirizibwa mu kufuna obuyambi bw'oweetaaga okusobola okugenda maaso ng'omuvubuka. Ensonga ey'okubiri ya buyiiya.
olw'okuba nti tukulanga ebitutwala maaso bingi kusomero waka mungi ewako obuvunaanyizibwa n'emirimu mingi nnyo kati obuyiiya obwo okwezuula n'ogamba nti kino kye nsobola okukola kangonjewo ekintu ekipya buba butono ddala ne weesanga nga tusigadde mu mbeera ey'okubeera nga tuli ba dependent tusi muzadde tatuyambye enzoga lwaki tubeerawo tulaajana gavumenti tatuyambye ekkanisa tatuyambye ono tatuyambye olw'okubanga tebatuyigiriza nti naffe tusobola okweyamba okweyamba kukuva mu ekyo ky'osobola okukola ng'omuvubuka n'okiteeka mu nkola okwo kwekuva era katonda mu bayibuli egamba nti nno nja kuwa omukisa emirimu gy'emikono gyammwe kati emikono gyo we giba nga ogireze ogizinzeeko bw'oti nga tulina kyokola katonda talina kwasinzira kuwa mukisa gwe gusobola kutwala mu maaso nga muvubuka so nkubira omulanga abavubuka abali eyo ewaka nti yesaawa mutandike okubeera nga mwogera mubuuza ebibuuzo ku bintu ebimu ebigenda mu maaso mu ggwanga ku bintu ebimu ebigenda mu maaso mu bulamu bwammwe ku bintu ebimu ebigenda mu maaso mu nsi yonna ekyo kibasobozese okwenyigiramu mu kukola n'amaanyi n'okutuyana okubeera nga tukyusa embeera gye tulimu mu nteekateeka zammwe ze muze mutambula nazo okuviira ddala emabega ekibiina kyammwe ekyatandikibwawo muze mutambula ne baani kubanga kyemmanyi nti buli wabeerawo enteekateeka ennene bwetyo nga yaggwanga lyonna kuba mwenda ekibiina kyammwe kitambula eggwanga lyonna temusobola kwemalirira mwe kawabaawo abannammwe be muba mutambula nabo baani be musobodde okuba nga mutambula nabo mu mulimu guno n'okutuusa olunaku olwaliro nga mukyatambula nabo okulambika omuvubuka nga bw'oyogedde awo njagala okutwala omukisa guno okwebaliza ddala aba Harris International oba Reham Kola nti basobodde okubeera nga bwe twabanyonnyolamu nti abavubuka bali waka beetaaga omuntu abazaamu amaanyi n'essuubi ne bagamba nti akatwenyigiremu tubeere nga puroguraamu yammwe ey'okugenda ku mpewo tugisponsoringa era njagala okutwala omukisa guno okwebaza kampani ya Reham eri ekawempe nti bakola omulimu gw'amaanyi nnyo okugezaako okusobozesa ine information okutuuka mu bavubuka ekirala nebaza ministry ya education eyatuwa olukusa kubenga bino ebigambo tomala gakeera ku makya n'obyogera bwogezi wabula oteekeddwa okubeera ng'olina olukusa olukuweereddwa singa njogera ebigambo nga mbyogedde nga nze wabweru esaawa yonna baba banizi kakati nebaza abazadde n'abazadde abatuwadde abaana okubeera nga tubagunjula mu mbeera ezitalimu n'amasomero twakakolagana n'amasomero agawera ddala 1,300 okuva mu 2005 gye twatandika era tukolaganye bulungi nnyo n'amasomero ag'enjawulo nga gatuwa omwagaanyi okwogera n'abavubuka newankubadde kati olw'embeera eriwo bikyayimiriddemu naye nga amasomero ge gasinze okutuggulirawo enzigi okusobola okugenda ne companies ezitali endalalala mubadde mulina enkola ey'okutambula ne mugenda mu masomero ne muteekayo ng'ebigambo nga byoyogedde awo ne mubuulira abavubuka ne mubuulira abaana abo ekyokkola okwekkiririzaamu okwogera okubeera n'obuyiiya n'ebirala ebiringa ebyo enteekateeka eyo ebaddewo wano ng'omuggalo tegunnabakujja enteekateeka ebaddewo okubeera ddala mu 2005 era nga bwe nkugambye nti twakagenda mu masomero 1,300 okwetooloola eggwanga yonna nga tuteekayo ne clubs era clubs ezo ze zituyambye okusobola okubeera nga tumanya impact yaffe twakwogera n'abavubuka abakunukkiriza 2,290,000 okuva lwe twatandika okwogera era nga mu bo mulimu ne betuyamba okusaasaana mu nsi ez'enjawulo abamu bali mu Italy, mu France, mu Canada, mu America era tuli mu nsi 6 gye tukakalabiza emirimu gyaffe gye tukola mukama wange ekitegeeza mulina ba partners mu mawanga ag'enjawulo bemukwatagana nabo bemukolagana nabo era mu kuyita mu ebyo bye tukola nafuna omukisa mu 2011 okwanirizibwa gavumenti ya America era nasobola okusisinkana omukulembeze wa America Barack Obama mu White House mu 2011 nga beneebaza omulimu gw'enze nkola mu bavubuka n'okubeera nti baagala ntemi mpenda obukubawa ku magezi ku ngeri ki gye basobola okukolaganamu n'abavubuka mu nsi mu Africa era nekinsobozesa okubeera nga nafuuka chairman wa Young African Leadership Coalition eyamala emyaka 5 wakati wa 2011 ne 2016 That's a very big experience. So ekyo nekinsobozesa okutambula okutalaga amawanga ga Africa 30 na nyongerayo ekibiina kino ekyaffe ekya Incredible Youth. Kati bwe kiba nga osobodde okutambulako mu mawanga ag'enjawulo kati njagala otukubiremu ku kifaananyi
Uganda omuvubuka wa Uganda kusomoozebwa kikwata na kwakyalina okukyamuganya okutuuka kumutendera omuvubuka w'ensi yonna kwali kuba kyensuubira nti amawanga gyotambudde ogenda olaba levo z'abavubuka kati gw'omanyi omuvubuka wa Uganda levo gy'aliko kiki eki wewutukyali awakyali okusomoozebwa okutanaba kututuusa bali bwe bali neeyanziza nakugambye ensonga nnya ezisinga okubeera nga zitu affectinga ninjogerako bbiri kati ngenda kubeera nga nzongerako naye nga mu kwogera okutaanya ezina ebbiri nti bw'oba tonnaba kuyiga kwogera confidence levels zo zibeera wansi tosobola ku expressinga self esteem yo esinziira ku buvunaanyizibwa obukuweebwa abantu ab'enjawulo okusobola okubeera ng'oyogera era njagala okwebaza BBS Telefine okumpa omwaganya okusobola okubeera nga njogera abamu babadde tebamanya abalala tebandabangako naye kino kinyongedde ettutumu n'okumanyikwa mu bantu kakati bw'obeera ng'abantu bakutegedde nti osobola okwenyonyolako osobola okwogera ekyo kikusobozesa okuyiiya kubanga byoyiiya abantu bwe bakukkiririzaamu kitegeeza nti ne byoyiiya baba bagenda kuwagira ekyokuddako kwe kufumiintiriza oba kiyite critical thinking critical thinking ffe mu Uganda abavubuka batono nnyo abafumiintiriza abasinga obungi beeraliikirivu ate nga n'abazadde baffe beeraliikirivu obasanga bagamba nina ebintu bye ndowoozaako naye nga tebalowooza bali mu kweraliikirira school fees genda kuvaawa ngenda kulya ki omwana anaasoma atya ono alwadde ebyobufuzi biyimiridde bitya oli n'abeera mu kweraliikirira okweraliikirira okwo ne kumuleetera depression ekyo kiba kirwadde depression n'emuviirako okulwala kansa oba pressure oba sukaali kakati obulamu bwaffe ne bukendeera ne butawangaala olw'ensonga nti tumala obudde bungi mu kweraliikirira si mu kutondawo ebintu ebigenda tusobozesa okugenda mu maaso abantu abafumiintiriza babeera innovative oba bagonjawo ebintu ebikulaakulanya ensi ffe eggwanga lyaffe liyimiridde mu kujunywa abantu balala abantu abalala be batujuna ne batuleetera essimu empya ne batuleetera engoye empya tuyigira ku balala naye ffe tetuyina bintu by'amaanyi bye tutwala wabweru wa ggwanga ate nga ensukulaakulana esinziira ku biki byefulumya okutunda wabweru si ku biki byeyingiza bulwobeera ng'oyingiza ebintu kitegeeza osindika ssente bulwobeera ng'osindika ebintu kitegeeza oyingiza ssente kati ffe mu kuyingiza ssente ng'eggwanga tukyali wansi ddala y'ensonga lwaki ensi yaffe tekulaakulana ekintu ekirala ekitulemesezza kwekwasiza awamu oba collaboration kukolaganira wamu ng'abavubuka tusomere gye famili zetukuliddemu bintu bya competition era kati n'ekigenda maaso munansonyiwa okwogera ku by'obukulembeze oba ku by'obufuzi ebigenda maaso waliwo competition egenda maaso nti kati n'abantu famili zitandise okweyawulamu gw'oli wa saidi eno nze ndi wa saidi eno nze ndi wa yero nze ndi wa kimyufu kati ne weesanganga ekyo gye kigenda nga kigaziwa waliwo olukunku olukula olugenda tulemesa okukulaakulana so ng'ensi endala ate munnange ebyo babiyitamu oba omupiira ono wa maniyo no wa arsenal ebyo biggwa ne bakwatagana ne bagenda mu maaso ffe tutandikawo empalana ey'olubeerera olw'ensonga nti ebirowoozo byaffe tebikwatagana abw'otunuulira ku mutendero gw'ensi yonna omuvubuka wa Uganda mu nsonga z'ebyobufuzi ayimiriddewa ng'otugeraageranya n'ensi yonna n'amawanga amalala mu nsi yonna ekyamazima omuvubuka wa Uganda ye ate kati akutte kisooka mu byobufuzi kubanga abalala anti kati ffe ebyobufuzi yafuuka nga bizinensi naye nga ate ebulaaya ebyobufuzi kuweereza bantu mpeereza y'abantu so kati omuntu tafaayo nnyo teyennyonnyolako nnyo naye wano onoagamba nti ha bwe okufana kuwona so y'ensonga lwaki efuuse priority okusinga ekintu ekirala kyonna so nga ebulaaya abantu amaanyi essira baliteeka nnyo mu kufumiintiriza nakubeera innovative nakutondawo bintu bipya kakati omuvubuka wa Uganda nga tunaatera okuba nga tuwumbawumba omuvubuka wa Uganda kikyalina okukola mu kaseera nga kano ak'omuggalo ketulimu omuvubuka wa Uganda era gy'oli eyo nkubira omulanga nti yesaawa wezuuli nga munnaffe omu bwagamba weebeereremu weebeereremu singa wenyigire mu buli kintu ky'osobola okwenyigiramu kasita kibanga kikukulaakulanya nze abavubuka abenyigira mu kwekalakaasa ne bafiira obwemage
naye nga ne bwe beekalakasizaako tebamanyi bankwase nniike. Nze saawa eno nga sinaba kusalawo nti ngenda kuwagira gundi oba gundi, tusooka kutuula ku mmeeza ne tuteesa nti ekintu kino kyogenda okukola. Nze nganze omuntu mugaso ki gwonneetaagisa, wawe ngenda okukwatya. Okay. Sisobola kubeera nga ngoberera ekibinja ky'abantu. Kati ffe tulina obuzibu nti newankubadde olina gw'owagira oyagala ate ensi yonna ogikako okumuwagira. So ng'ate wagirira mu mutima gwo, genda maaso nga weekulaakulanya, kubanga bw'oba ovudde mu bulamu bw'ensi eno okuyita mu bintu by'okwekalakaasa, ate bano b'owagira tebagenda na kumanya oba oli awo. Yes, bayinza okumanya n'okukuzika ne bajja, naye famire yo egenda okusinga okunyolwa. Okay. So njagala tubeere nga tukwata, tubeera mu ddembe, yes, nga tugenda mu bino ebintu by'okulonda, naye ate nga tufaayo nnyo n'okubeera nga twekulaakulanya. Okay. Ng'abavubuka. Okay. Kati amasomero gakyali maggale, amatendekero gakyali maggale, wadde nti baggulawoko candidate classes bano abali ku mwaka gwabwe ogusembayo n'ebirala, naye tewannaba kubeerawo kuggulawo embeera okuddamu nga bwe yali. Kati mwaba Incredible Youth International, obubaka bwo mugenda kubutuusa mutya ku bavubuka naddala abali mu masomero mu kaseera kano? Tulinawo empuliziganya ez'enjawulo era ndowooza bakoze ku gundi ku nteekateeka eno. Namba z'essimu basobodde okuziteekawo, abantu okuziraba basobola okubeerako. Ate n'ekirala tulina ekitebe ky'abavubuka Mukono e Kabembe, esente eri kuyika ssatu namba. So wagaze ekimala okubeera nga tusobola okunyumya n'abavubuka n'okubabuulira mu bintu ebitali bimu. Okay. Then tuyina ne offices mu kibuga ku Kyamutawaazi, abavubuka bwe basobola okutusanga ne batuweebuzaako ku bintu ebitali bimu. N'abalala bayinza okujja ku mpewo za BBS okwongera okumanya ku bitukwatako, naye nga tukolaganye ne United Nations okutondawo kye bayita Sustainable Development Goals 17. Omuvubuka w'asobola okutandikira okwezuula n'abaako ekizibu ky'agonjoola zino. Okay. Sustainable Development Goals, ate oboolyawo n'afuna obuyambi obusobola omwongerayo okugenda mu maaso. Okay, mu seconds, obubaka bwo obukomekereza programu y'olunaku olwaleero eri omuvubuka? Omuvubuka ndaba nkwagala nnyo era nga obulamu butu bwetaaga. So mu byonna by'olowooza ne by'okola, fuba nnyo okubeera ng'owangaala. Waliwo munnaffe omu eyali ku CBS gwe nawulirizanga ennyo kati yafuuka MP, yagambanga nti mu buli ky'okola salanya amagezi nti ogumiikiriza gavumenti eriwo gy'oyagala ekusange ng'okyali mulamu. Okay. Bwebubaka bwange mbagala nnyo. Tuyenze tuyanzeege. Bwetyo tutambudde ne bannaffe aba Incredible Youth International, nga batambulirawo ne bannaffe aba Harris International, Riham Kola, bavuddeyo okubanga bakutuusaako obubaka gwe muvubuka. Yuna yuna joli olunaku lulala lwenjagala okomewo, njagala tusimbe essira ku skills development mu bavubuka. Kuba ekyo nakyo kikyatukuba nnyo ng'abavubuka. Obuyeeyoobwo mweba Credible Youth International awomutunuuliddewo mutya okubangula omuvubuka mu skills development. Mbebaziza nnyo abatambudde naffe, katugende mawulire gy'otobadde mu ddakiika ntono nnyo okuva kati. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Byenfumba biwagidwa. Honor fruit juice, freshness you can taste. A product of the Reham family. Okufumba mataga chuta kalosa obedde kende. Kunganya birungo byo byonna ebisobola okuwa mataga kawuwa kalungi. Wabula mchino entangawuzi kirungo kikulu nnyo. Era bigatte obikonere wamu. Echo bochimala biteke mu mazzi obifumbeko era birinde bitokote. Ddira amazzi g'ebirungo obigatte wamu n'amata, otekemu amajaani bw'omala obifumbire ku kaliro nga katono ddala. Mu ddakiika ntono nnyo amata gano gajja kuba gayidde, ogasengejje otekemu kasukaali ak'ekigero, olwo owulire eddekende eriri mu mata gajjudde kaloosa. Byenfumba biwagidwa. Honor fruit juice, freshness you can taste. A product of the Reham family.
kuchusa byaita naye atenze asalawo ebinankolera mu bulamu bwange nga nkozesa Movit Relaxer omulongoosemu mba n'enviiri ezisanyusa obulamu bwange kati nno ono Movit Relaxer omulongoosemu alima ekirungo ekiwanvu y'enviiri kiziweweeza ng'ate tezimalaga kutuka kati sukkuluma ku balala ng'okozesa Movit Relaxer oyagala nviiri z'amayengo ng'onvu oba nnangulukufu toba wa bulijjo bera wanjawulo omulimu Movit Relaxer gwakola ku nviiri enzirugavu gusamaaza kati weeyune Movit mu butuufu ojja kwawukana ku balala Movit all day confidence Okwewala oba okwekuuma kawuka ka COVID-19 akalumya ensi yonna. Bino wammanga byolina okukola okuziyiza okusaasaana kwa kawuka kano aka COVID-19. Naaba engalo ng'okozesa amazzi ne sabbuuni buli kadde. Weewala okubeera mu bantu abangi buli w'obeera. Weewala okukwata mu maaso ku nnyindo.